Captain Wadeota and Musanyu, all of us over the Kujawano. If you result very positive, of course, at the training, and now since Yakuma get over the Tufuna, Abasajan of the training of Tusingako, Akuba Deva Stanica, Dodova to Abasaba Mazingamulamba, and then much about the Nunji, Bina Talents and Nunji Chinawa. Nafe tuwabalese ngatuwetekekede kubatubate na wasaji abalunji akuruange nze nga weleza sports nga weleza toche vye mizanyo anjaga ane goalkeeper Salim akuruange ya wade man of the match anayoko bedeba na china wade na wasaji abalunji nafe tuwa appreciate ingila tujage na masu na kubanga tuboke dako kila kunyumia mwebale tukuwa na ye musaza vana bafemfufu ya bayi ingida ye ne muja pasa nga watele ngate wali kafufu ne tukiriza mutukubia ne tukene mahali yeni tugende tumenke mpira abawagizi abalabi babade bo banji nyo okuva mbitundu ebyenja ulo era de uta tv wangu mpira kwade mulunji nyo zenyongera okweba za salongo lusiba sebo webale akantu mwekali sebo kusokera dala njagala okweba za abantu bakinawa abantu bakinawa tubeba za mutukoze bulunji nyo akubanga tv ya fe mujiraba ate tukakasanti nibe tubawereza birunji naye ngabo twabasubiza anti tujja baku bakapira tubakubye mpira kubadde mulungi tubakubye golo ntonotono ezitabatisa nnyo tubakubye golo tano ku golo nga satu kale kitegeeza nti tubasingidde ddala nenga tubakubiriza mweyongera okulaba Delta TV tubaagala nnyo
abantu bekinawa beteesetese bulungi abawagizi ne bajja mu bungi omupiira ne gubeerera ddala mulungi so focus egenda kwongeramu ssente ate tubeerenga buli we tugenda twongera okutunda data tv ebeerera eddala ennungi ennyo mu bantu omupiira okusinziira nti kinaba yatuweesonga fe abakuva ku delta kati so tubakozeemu akasurprise nti naffe tubadde bangu so n'olw'ensonga eyo kati buli kyalo kyonna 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 ekiri eyo ekitwesunze ti tiimu delta tujja tuli mu kkubo omupiira tuguzannye bulungi ogw'abakazi era tubakubye era ne bwemamuze ne mukomawo tujja bakuba kuba tubadde tubeetegekedde nga tulina tiimu bbiri fusiyeerese buzibu ensobe evudde ku kipa tebakola training kikyo ekyamazima singa igamba nti abaana babeera mu kisaawe buli kawungezi nga bakola training yababawangudde guno omupiira njagala okusima dooto olwakino kyekoze okukyalako mu kitundu kyaffe okusamba omupiira naffe okutuwa ku ssanyu n'okulaba nga tunyumirwa ne tulabikakoko ku tv ekyamazima tugezezaako nnyo okulaba nti nno ttiimu yakinaba tugiwagira wabula twagala obakakasa ttiimu yakinaawa eri kurimu yakinaawa egusambira mu uganda n'ebweru wa uganda si yebadde mu kisaawe naye njagala okwebaza ttiimu esambye nebaza nnyo data tv mwebale okujja nebaza nnyo abakyala abatubeereddewo abaana ababase nebaza nnyo kansala wa kuno kyeyamaani nammwe abazze mwebale otuwagira